Akabenje kano kaguddewo ku ssaawa nga 10 ez'akawungezi. Emmotoka y'amafuta ebadde eva e Jinja okwolekera ekibuga Kampala bw'eyimiridde omugoba waayo n'eyendigula ekigwo ku ttaka n'ekwatawo omuliro. Abalabyeko n'agabwe bagamba nti emmotoka eno ebadde yakayitawo bagenze okuwulira ng'ekintu kigwa n'ebwatuka ekiddiridde omuliro kwe kutandika okwaka. Tubadde waggulu tulengera omukka gutumbuse omulundi gumu. Nga wavuddemu omusajja omu ali kukulolinga mu kusula wansi wali. Ye mulamu okumwokyezaako eno. Poliisi ezikiriza omuliro eyanguye okujja okutaakiriza kyokka bwetuukidde ng'ekimotoka kyonna kimaze okusirika nga kifuuse muyonga. Poliisi erwanaganye n'abatuuze abadde baagala okusembera awali omuliro ogubadde guteta nga baagala okulaba amafuta gabadde gakyalimu kubanga gabadde gakyakulukuta. Okusinziira ku poliisi balemereddwa okutuukako mu budde kubanga emmotoka ziganye okubaviira. Because we got a call that the fuel tank has overturned and has caught fire, and we managed to send our immediate fire station Bweyogerere. It reached here in time. Tusobola okutaasako omuntu omu tumutwala e Mulago era nga kati wetwogerera tugenda kugulawo oluguudo nga bw'olaba emmotoka zitandise okutambula. Oluvannyuma emmotoka zikiriziddwa okutandika okutambula.